Henry Mugalulu w'emyaka 67 okukalira mu banne abadde mu maaso ga munnamateeka wa Pulezidenti Aida Kyobugabe gwe yasindise okugonjoola enkaayana mu baana b'omugenzi Asaf Kalanzi ezaavaako abatuuze b'ebibanja okugobwa nga Kimera yeekobaana ne banne ba bbulooka b'ettaka. Katwagenze okwetegereza nga ne ziri transfer eziri ekyenkina nazo zaali fake yenyini ye yazeekolera era obujulizi tulina. Bibadde ku kyalo Kikoma mu ggombolola y'Entunda mu disitulikiti y'e Mukono ng'abakaana bamulekwa b'omugenzi Kalanzi eyafa mu 2009 eyaleka abaana 35 wabula nga kati abalamu bali 15 nga mu by'obugagga byabalekera mulimu n'ettaka eriwezaako ekitundu kya Square Mile. Mugalula agamba nti ekyamuwambisa ettaka ebbanga lyali ligenderedde nga terigabwamu bamulekwa ate nga abaana baalinako akabuuzo be balyegazaanyirizaako era nga baali baliguzizzaako ab'ebibanja. Bamulekwa ba Kalanzi nga bakulemberwa omusika Apollo Kalibbala Kalanzi beekubira enduulu ewa Pulezidenti kuba Kimera n'abantu baabafumuula ne babalesa amaka ensuku ensamba z'emmere n'ebirala ng'abantu bangi tebakyalina mmere nga n'abalala baakwatibwa ne basibwa. Tunafuna eka 20 ez'ennaanaasi zaali zituuse ku stage ng'obukuta bwonna buteereddwamu sente mpitirizo ezaafa. Kisinzira okukola obubi zino sente ze bakozesa za PMD Paris Development Model kaakati kuva mwezi gwa kubiri tebalina kye bakola kati gwa munaana sente banaasasula banaazijja. Mugalula akalambidde nti ayagala okugaba ettaka nga tekunnabaawo abaana bonna abasooka ebakeberebwa endaga butonde wabula Kyobugabe amulidde ekimuli n'amulagira nti singa yali kyayagala yandikirese kitaabwe akyali mulamu. Abamu ku ffe bayinza okuba nga si baana ate kati abalala abasinga okumotivinga ekintu kino bazzukulu si baana n'olw'ensonga gene mu DNA basooke bawulemu abaana ba Kalanzi bafuna abaana be okwetaba ekitaabwe. Ndolito kutaka lino zaavirako omukuba mulekwa Moses Kimera okufuna obulemu bwe yakubwa pulesa n'asanyalala nga kati atambulira mu kagaali. Nasooka kuba mwana dali naazirika taata waabwe n'atandika naye okubala paka na kati yaddangula bulungi ogw'okubiri nkwata mwana bange abagenda babasiba. Ettaka lyateekebwako bakanyama abalikuuma era nga basoose kubagaana kulirinnyako. Munnamateeka Kyobugabe alagidde Mugalula akwatibwe atwalibwe ku poliisi olw'okwonoona emmere n'ebyobugagga by'abantu era n'alagira aba famire ne be baaguzaako ab'ebibanja okudda mu bifo byabwe. Agambye nti buli alina ensonga gitwale mu kkooti n'alabula poliisi okukomya okwekobaana n'ababbi b'ettaka ne batulugunya abantu ba bulijjo. Poliisi tenyambye bungi gwe naggalama okujja okuleeta kkooti eviction order ano nabagamba nti nkyamu ne ŋŋenda ne mbagamba ettaka liriko kkooti injunction tewaliwo kiyinza kukolebwawo bakinegelectinga. Abantu basanyukidde ekyokuzibwa mu bibanja byabwe. Soolu w'okulira yakusakidde guli lino ku lwa Bukedde TV.